Abayizi baffe abasinia eyokubiri ekibiina ky'abayizi abakola Oluganda nsanyuse nnyo okubawuliza nate Mukama yeebale atukuumye okutuusa kaakano twongera okubakubiriza okugoberera amateeka g'abasawo ge batuwa okulaba nga twekuuma ekirwadde kino kirumiima mawuggwe. Twagala okuddamu okusoma akatabo kaffe Mbayiwa. Era tujja kutandika mu linnya lya Pati n'eryamwana eryamwoyo mutuukirivu. Amiina. Tugenda okusoma omutwe ogwokuna ate n'ogwokutaano. Lwe twakoma okusisinkana twayisomye omutwe ogwokusatu era we twakoma twasabanga Mbayiwa ali mu kugobaganya kabaabuwe kakiteka katooke akaali kazze okukyala akaali kazze okuwummulira ewuwe kati kamaze okumutegeeza kamutema kitaawe waako akasinzise kawummulireko eyo n'akafuumuula lutali luno ng'akategeeza nga wano bwe watali ssente era nti talina muti gumerako ssente. Kati twagala tulabe omutwe ogwokuna gugambye nti bamukwata amataayi. Ani gwe bakwata amataayi? Ye Mbayiwa. Mujjukira yali yeeteeseeteese okugenda okukyakazaako ndibassa mu woteeri Light. Kati tutandise. Essaawa ennya bwe zaawera, Mbayiwa yatoloka ku mulimu n'agenda mu bbanka. Obusente bwonna n'abukukumba ku akawunti ye n'adduka za mbwa n'asasula ddola. Ate ne yebbayo mangu nnyo n'atandika okutambulatambula mu nguudo z'omu Kampala ayisizeewo ku budde. Yagendanga bwe yeekebera mu ndabirwamu ez'omu madirisa g'amaduuka alabye bw'anyumye mu byambalo bye. Yali yasazeewo dda nti mukama we bw'amusangiriza ajja kumulimba nti omusawo yabadde n'abalwadde bangi n'alwawo okumutuukako kati lw'agenda okumulaba. Ku ssaawa 7 zennyini Mbayiwa n'ayambuka ku wooteeri eyitibwa Light. Yagenda amameeme gamutundugga ng'alowooza nti oba nno ndibassa anajja oba tajje era nga bwe yeebuuza n'engeri gy'anaamutwalamu oba anaamulengezza taamusiime oba by'anaamukolera byataasiime. Yagenda okutuuka mu kisenge ekituukirwamu abagenyi yasanga ndibassa yagguse dda ali awo ne banne abalala basatu banyumya. Muli yalowooza nti oba mikwano gye abasangirizzaawo. Yasooka kubeebalama n'asalinkiriza n'agenda mu kiyigo okwekeberako katono mu ndabirwamu alabe oba amapeesa ge gonna ag'essaati n'ag'empale masibe bulungi era oba nga tewali buntuntu bugudde ku ngoye ze obuyinza okumuswaza. Bwe yalaba ng'ali bulungi kwe kutambula mpola mpola ng'alaga ndibassa ne banne gye baali. Bonna ne bamwegeka amaaso kaabula kata bamubuuza n'entambula ng'alowooza nti osanga aliko ekitali kituufu kye baali batunuulira. Bwe yabatuukako n'abalamusa ne ndibassa n'atandika okwanjula banne kinnoomu omu nga ye Kate omulala nga ye Aisha n'owookusatu nga ye Nattu. Baanyumyamu ebitinga biibyo Mbayiwa n'agamba munne bambuke waggulu gye baliira. Ekyamuzimuukiriza kwe kuwulira nga ndibassa ayita banne bonna babagoberere baayambuka. Mu kiseera ekyo Mbayiwa n'awulira nga gwe bakubye omuggo gwe bayita tonziriranga kubanga mu nsawo yalinamu ennusu nkaaga zokka ze yali amanyi nti zaali zijja kumala bulungi nnyo okuliisa abantu ababiri ye n'endibassa. N'ateebereza okukyusa wooteeri bagende mu ya ssente entono naye nga talaba bw'anaakyogera ate ng'alaba kijja na kumuswaza abeere ng'eyeeragiddewo nti talina ssente. Nga bwe yali tayogerangako na bawala abo bonna byayogera okumala gabulizabulizaawo aleme kulaga nti gamwesibye byamubula n'atambula kasirise abawala nga bo bagenda banyumya ku byabwe. Bwe baatuuka mu ddiiro ne bafuna emmeeza emu ne bakkalira bulungi.
Omuweleza tiyabakanda aliriza na abakwanga mangu akapapula kolu kalalaru emmere eyaliyefumbiddwa ku olwo. Bonna bwe baamala okukasiigako eriiso ne batunuulira mbayiwa. Ndimasa n'amugamba nti, byonna by'onaasaba naffe bye tunaalya. Mbayiwa kwe kulimba Ndimasa nti, tekiba kuba nti nabadde nkulaganyizza okukusanga olwaleero, sandize kuba mwattu omubiri gwange tegweyagala bulungi era mpulira olusujjasujja. Ate nze kasita nfunamu ku musujja mba saagalira ddala kulya. Awo abawala bonna ne bamusaasiramu naye nga tebassaayo nnyo mwoyo. Ye n'abagumya n'abagamba nti buli omu alagirize ky'ayagala, wabula ye ajja kubabeesabeesa nga balya. Kyokka buli kye baasabanga ate Mbayiwa n'alaba n'omuweereza ng'akiwandiika. Muli yawuliriranga ddala nga gwe bafumita akaso. Yabuuza Ndimasa nti, kabbiya? Yes. Mbayiwa ate yandikoze ki? Ng'abawala bamaze okwewundululira bakkiririza okunywa kabbiya, n'awenya ku muweereza. Bwe yajja n'asaba ensimbi za bbiya alyoke amuleete. Essente Mbayiwa n'aziggyayo ennusu ennungi wazindaba 12 za cupa 4. Naye nno lwakuziggyayo kyokka nga si yaziggyayo. Anti mulinga yeebuuza gy'anajja ez'okusasulira emmere nga talabirayo ddala ate ng'atya okusaba okuyambibwako abawala. Yateebereza okubaddukako ate nga tayagala kufiirwa Ndimasa, ne gamwesiba ng'ayombera gy'asaka. Yali akyali mu ebyo, omuweereza n'amuleetera akapapula akabanja ssente z'emmere abawala gye baasabye. Olwakatunulako n'alaba nti zaali ennusu 9 ekijjudde beddu, omutwe ne gumwetawula. Yeetakuddemu mu mutwe, yeerumyerumye omumwa ogwa wansi, assizza n'ebikkowe ebirowoozo bimwetippye. Ndimasa bwe yalaba ng'omuntu we afuukidde ddala nnyo, kyava amubuuza nti, Mbayiwa obadde ki? Mbayiwa n'amutegeeza nti omusujja gumunyiikiridde. Ndimasa n'agamba nti, kaakubire takisi esimu emuddukire emuzzeeyo eka oba emutwale mu ddwaliro. Mundaaye Mbayiwa n'agamba nti, ha, eyo si y'entumbi gy'owulira okudda ku njovu? Yasiriikiriramu katono, oluvannyuma n'azuula amagezi. Kye yakola kwe kusaba ennamba y'essimu ya Ndimasa. Bwe yagifuna n'ategeeza abawala nti agenda kupangisa kisenge mu wooteeri omwo, agire ng'awummulako era akubire n'omusawo we essimu ajje amujjanjabire omwo. Olw'okubanga Ndimasa yali tannamanyigana nnyo na Mbayiwa, teyafaayo nnyo kumugamba nti oba amuwerekereko amutuuse mu kisenge ky'apangisizza. Era teyalaga na kusaalirwa kiyitiridde nti Mbayiwa alwadde bw'atyo. Mbayiwa yeegumiikiriza n'abalinda ne bamala okulya. Bwe baamala okulya ne bamusiibula nga bamwagaliza okusuuka amangu. Tebaamwebaza, ne kimuluma nnyo. Kyokka era yasuubiza Ndimasa okumukubira essimu amangu amutegeeza embeera gy'anaabeeramu. Yalaba baggwereddeyo ku madaala n'alyokasa ekikko we ng'agamba nti, ebinaddirira ne bwe binaaba bibi bitya bikale, kasita awonye kino. Olwo n'akwata akapapula akabanja ssente z'emmere abawala gye baali balidde n'agenda awasasulirwa. Bwe yatuuka awo n'amutegeeza nga bw'atalina ssente zimala, naye nti ayagala kusingayo ssaawa ye ey'okumukono alekewo n'ennagamuntu ye agenda akime ssente ezimubanjibwa azimaleyo. Kyokka omusajja asasulwa ensimbi ne yeerema. Oluvannyuma lw'okwenyolera akabanga akawerako, yasaba omusajja oyo amuyitire omu ku bakulu mu wooteeri. Baayogereganya okumala akaseera, ddaaki omukulu yakkiriza Mbayiwa kye yasaba kyayitamu, era yalekawo essaawa ye eyali ey'ebbeeyi ennyo awamu n'endagamuntu emukkiriza okuyingira gy'akolera nga akakalu nti akomawo. Yayigga ddola naye ng'empiso n'amusaba okumuwolayo ssente addeyo asasule ebbanja mu Elite Hotel. Yali akyetala bw'atyo nga Namutala omunyage kenti,
yakuma amaaso nga ku ddolo ono yamulengera ng'ali mu mmotoka ya kika kya Citroen nga bamuleeta omumpembe emikono ng'asudde eri magalabanja nnyini ng'alabika mpawo nnaku n'emu emukeeta. Mayo olwalaba Ddola ng'ajja agenda abuuka bibanda okumusisinkana. Ddola yamwesigako katono eno nga bw'amugamba nti, "Owange tontomera, ndaba ojja ogabattukana ng'ekigaali ky'omuyiga." Kumba yuwa nti, "Blaza, nga battukana nnolooza ebigambo birungi." Ddola ne yeesendako n'abanga eyeekanze n'agamba nti, "Kiki, ani afudde? Oba simanyi nno era byansimbi byebikukaabya." Mbayiwa n'addamu ng'afootookerera mu ngeri ey'okwekubagiza okungi nti, "Byebyo ssebo." Ddola yenna ng'akuba kulatta n'adduula n'aduulukuka nti, "Nze nafuna omukisa mu binneraliikiriza ensimbi sizibaliramu." Awo n'atulika n'aseka nnyindo y'ankolera. Mbayiwa muli yeesimisa nnyo Ddola n'okwegomba okubeera nga ye, naye munnange ku nsi kuno ne bwe tulyegomba okubeera ng'abalala naye nga tetukoze kimala tyoke tubafaanane, okwegomba kwaffe kutufa mafaaya, tetuyinza kubatuuka n'akamu. Ono we yayitira mu munne ebimuguddeko, Ddola yasooka kumunenya nti, "Mbayiwa, nammwe gubasinga kuba bajjajja baakugamba dda nti akajja obunaku keemanya ejjanzi teribuuka na nzige. Kale nammwe mumanyi nga temuliiko we muli, ate ne mwessa ku bawala ab'ebbeeyi ne ku bifo ebibasukkiriddeko. Ebyo mubirekere ffe, ffe tubisobola." Mbayiwa yenna nga yeegonza bulungi n'addamu nti, "Munnange nawe okwagala nga bw'okumanyi, nalabye ekiwala ne kintengula emmeeme ate nga ndaba kijja kumpeesa n'ekitiibwa. Kubanga bwe nnaatambulanga nakyo gambanga ku luguudo Kampala, bavubuka bannange tebaalemenga kutukyukira bakitunuulire era nange bantende n'okuntenda nga balaba nze nannyini kyo. Ate okuva lwe yandabikidde nti muwala yeeyinza, nalabye ng'erinnya ligwa okumutwala mu buwotere buno obwaffe obw'ekiwejjere." Ddola muli ng'agenderera okulumya Mbayiwa n'amugamba eno nga bw'atambula nti, "Kale amannya go ge wakoze genda ogagambe gakuwe ssente." Mbayiwa yeegayirira nnyo munne amuzaale buzaazi gwakubiri. Ddola bwe yatunuulira Mbayiwa eyali amyuse n'amaaso, muli n'akwatibwa ekisaasaazi. "Wootaali nze nnaliwo munnange, nga Ddola ajjayo akavangata k'ensimbi mu nsawo y'empale ye. Newaakubadde yali amanyi nti alinawo ak'ekikumi mu nsawo y'essaati ye, ako yagaana okukaggyayo nga ky'ayagala kwe kulaga nga bw'alina ensimbi gy'azanjazaamu, kati ate era n'okulumyamu ku Mbayiwa anti ate agenda okulaba nga Ddola akavangata akavuubika mu nsawo y'empale ate nga tamuwaddeeko. Enna muli n'awulira ng'aweddemu amaanyi. Endasi okumuddamu yamala kulaba nga Ddola ate akutte mu nsawo y'ekkooti ye ajjeyo akavangata akalala ate nga bw'amubuuza nti, "Kozi wagamye nti weetaaga ssente mmeka?" Mbayiwa n'addamu n'amaddu maanyi nnyo nti, "Kikumi, mukama wange." Kyokka ate nga bwe yeeraliikiriramu muli nti oboolyawo amusabye nnyingi. Yali akyayi mu kweraliikirira okwo yagenda okulaba ng'apapapula k'ekikumi kajja kapaapaalira mu bbanga. Teyalwa n'akabakira nga bw'agamba nti, ndaba kuki onzadde munnange." Ddola n'agamba nga yeeragalaga nti, "Nzikuwadde bubwe, twala masiikini ya Mungu." Ono eky'okumuyita masiikini ekyo tekyamukalazaamu n'akamu. Mbayiwa ky'atayogera nga kyakwebaza mpozi nga takimanyi, kyokka nga Ddola yeeyisaako nti, "Ekyo kitono nnyo." Mbayiwa olwafuna ssente ezo yadduka za mbwa yogayoga ku Elite Hotel ng'asasula ssente, nabo nga bamuddiza bye yabalekera. Olwamala okusasula ebbanja n'adda mu woofiisi. Yatandika okukola kyokka nga si yaakola, anti omutima nga gumuli wandibasa. Yasalawo amulugumizeeyo essimu amuwulizeeko aweere. Yakuba essimu bwe yayitamu n'ayogera nga yeejaaka nnyo nti, "Mwattu, ndowooza tekiikukole bubi singa ompa ku mukyala ndibasaawo." Eddoboozi lyamwanukula nti,
ndibasa akola nnyo sikyangu kumufuna naye kangezeeko. Oo, bayiwa naawulira bubi nnyo. Kyokka essimu yali tayagala kugissa wansi nga tayogeddeko na ndibasa. Daaki ndibasa baamumuwa anti agenda okuwulira ng'essimu eyogera nti alo ndibasa wano mwattu. Bayiwa yaddamu nga yenna ayiikayiika nti ou bambi ndaba kuki ndaba kwani mwattu nange wano mukwano yenze Mbayiwa akubuuzaako. N'asekerezaamu awo nga bw'azannyisazannyisa oluwuzi lw'essimu ng'eno bw'azinyisa n'omutwe gwe ng'alinga alowoolereza kye yeerabidde. Ndibasa yaddamu nti sokoleke Mbayiwa aluwooyo kazzi ate Mbayiwa kye yali atiira ddala tekituukiridde anti ekyo kyamulaga nti yali tannaba kuyingira mu birowoozo bya ndibasa n'akamu. Ekyaddirira awo si kwennyonnyolako awo ndibasa lwamujjukira yamubuuza bw'awulira kati ne Mbayiwa n'amulimba nga bw'atandise okutereera. Newandibadde ekiseera kyonna Mbayiwa yali alindirira okuwulira ndibasa bw'amwebaza olw'ekyemisa n'ekinyuvu mu Elite Hotel yakanda kutega matu ng'alowooza nti ndibasa n'akisiinyaako nga wa. Eyo ebadde essuula yaffe ey'okuna ate twagala tukwate mangu essuula ey'okutaano erina omutwe ekyagaza omubi. Ku lw'omukaaga akawungeezi Mbayiwa yali ali awo ku buliri bwe mu ggandaalo n'awulira akonkona ebweru. Bwe yali asitula ku mutwe bw'ati yeeyongera okwetegereza n'alaba Namusisi. Okuva lwe yasisinkana n'endibasa omulundi ogwasooka ebirowoozo bya Mbayiwa byatandika mpola mpola okwesamba Namusisi. Yaddangaawo buli kaseera n'ageraageranya obulungi bwa ndibasa n'obwa Namusisi n'alaba ng'obwa ndibasa bwo busukkiridde wala nnyo. Mikwano gya Mbayiwa baamusekereranga bulijjo nti omuvubuka omulungi nga ye kiki ekyamukwanyisa omuwala omubi ng'oyo ye ng'abaddamu kimu nti ekyagaza omubi. Abalala nga bamujerega nti Mbayiwa tamanyi bumanya kulonda. Mbayiwa olwatuna ku Namusisi beppa ebirowoozo bye ne bimukubira mangu ekifaananyi kya ndibasa n'alabira ddala ng'ono kisasiro kw'oli. Yamala n'agamwaniriza atyo nga tassizzaayo na mwoyo nti oze ennyaniriza eyo omutaali bbugumu n'akamu Namusisi teyalema kumukangamu kubanga Mbayiwa yali tamwanirizangako atyo bukyamukwana. Kyokka ye yasalawo obutalaga nti akoseddwa era kwe kubuuza Mbayiwa mu ddoboozi erijjudde obusaasizi nti bambi obadde otya oli mulwadde? Mbayiwa bwe yawulira eddoboozi lya Namusisi gwe weeva erijjudde ekisa emmeeme ye n'emunenya olw'okulagajjalira n'okulengeza munne mu kusooka. Kyeyava agolokoka n'atuula nga bw'ayanjuluza n'emikono gye gyombi era nga bw'agamba nti ndaba kwani munnange. Namusisi olwo n'awulira nga bwe batikkudde ku mutwe ensuwa enzita ennyo n'addamu n'eggono ejjitirivu nti kunze mukwano naye mazima Mbayiwa obadde ontiisizza kuba mbadde ndowooleza ddala nti ondwaddeko ko Mbayiwa nti olwaki? Namusisi n'addamu nti nali nkulabyeko ng'otunula bw'otyo nga bwe nkusanze. Mbayiwa n'abaka omukono gwa Namusisi n'amusika ng'amuzza ku kitanda atuule nga bw'amugamba ng'eno bw'asekereza nti mwana gwe naawe ng'eno bw'amusuna katono ku ttama mu kuzannyirira. Bombi ne basekamu olw'essanyu. Namusisi kwe kuweemuukiriza munne nti Namusaako nno ko Mbayiwa nti ma naawe ate ng'ozze oyagala bulala okulamusibwa. Ko Namusisi nti mukadde oba ogaanya okunnamusa nze kankweramusize. Ye nno waali yafukamidde dda wansi aleese n'engalo atandise okulamusa n'eddoboozi erijjudde ekyejo n'eggwoowo. Mbayiwa n'amugamba nti naamu ekyejo oli kikomyawa. Namusisi bw'akuubira ensingo mu ngeri ey'okuzannyazannya n'agamba nti bannange bwe sikolera ku ggwe kyejo ate ndikikolera kwani? Awo bombi ne batulika ne baseka. Mbayiwa wuuyo nno tabasa engalo za Namusisi olowooza tatandise okuzizannyisa? Sebo atandise
Namusisi kwe kuja mune akabuzo nti. Gwatari na cheejo, rajo wendo kutenga doza nginga tozita. Ebi ya biyo gira atula kuchitanda. Komba yu anti. Anti si. Namusisi na aseka mkatono. Na yoka ya nukula anti. Mama mkade osesa. Nata ya gara kuseka. Ingalo zomu tu zikuome da zilia. Sima nyoli musezi. Mbayi wanada munti. Nedda. Zemuli mpome wa buome wa. Okubu kwa atamu. Oma nyivu goda bulonji. Namusika. Namwesigamia kuchifubache. Namusisi natunoli la mbayi wa mumaso. Mwambie mitima jawe nejikubagana. Puku. Puku. Ngesanyi lyoka. Yiba ulira. Terite endikamu. Mbayi wa ye mwangu nti. Tuberere dala wano wetu. Nze nyumirwa nnyo. Kona musisi nga bwamwesebe nguhola konti. Papachi tebuzi be. Soke tunyumye. Niba nyumye awo. Nga wayise wakaseera namusisi yatandika okugogola ekisenge kya muganzi we. Kye yasanga nga kiri awo nagalaale. Obudde bwali buwungeera awo namusisi n'aleetera munne lumonde omwokye. Lumumba yuwa bali banyumya ne namusisi. N'amubuulirako nga lumonde omwokye bwamwomera ennyo. Era namusisi bwe yamuliisa n'asaba aliise ku munne naye teyagaana. Abaamuliisa namusisi ne yeekaabya nti, "Uwe nnyabo onnumye engalo. Kale mazima banno balumira obwereere." Mbayiwa yasekerera musekerere mu kifo ky'okumusaasira. Mpozi kye yakola yasika busike n'amussa mu kifuba kye ate n'addira omukono gwe ogwa kkono n'atandika okuguweeseza ekyenyi kye eno nga bw'amugamba nti, "Wattu tonneeraliikiriranga n'akamu. Nze obutakulimbamu omutima gwange waguwamba dda gwonna gwonna. Kyokka muli n'awulira akaloboozi akamunenya nti, "Yii, lwaki munno omulimba bw'otyo?" Naye n'akazibiikiriza. Olwo n'atunuulira namusisi mu maaso. Mbayiwa bwe yalaba munne atebenkedde bw'atyo ateese ng'agaalubigi n'obusekoseko nga bumutimbye amatamu n'awulira ng'olubuto lwe lwonna lwokerera olw'essanyu. N'omutima gwe gwonna nga gulinga oguli mu kabiga olw'omukwano n'okussa nga takyasobola kussa bulungi ate nga n'omubiri gwe gwonna nga guweddemu amaanyi awo n'addira emikono gya munne gyombi n'agibamba ne beegolola bombi nga buli lwe bamala okwegolola bassa ekikkowe n'oluvannyuma buli omu yawulira nga atamidde okwagala munne. Era baalabira awo nga buli omu agwira munne ne banywegeragana olugenderezo. Mpozzi baakusazangamu katono ne batunuuliganangako nga buli omu amwenyamu olw'essanyu n'omukwano ebyali bibabuubuukamu. Ne batandika n'olwo okuvuganya mu bigambo nti, "Nkwagala nnyo, nze nsinga, nze. Ne baddamu buto okwenywegeragana. Emimwa ne gyesooza okukamala. Bwe baamala okulya ekyeggulo, namusisi n'asaba Mbayiwa amulage ku katabo ka bbanka alabe ssente ze yakasondawo ez'okugula entebe. Olwo Mbayiwa kwe kumanyira ddala nti waliwo eyali abbidde ku muwala ono nti aganzizzaayo omuwala omulala ng'ayagala okumweggyako kye yava addamu ne kabyo nti, "Owange, ombuuza akatabo ka bbanka, ssente gw'ozinkolera?" Namusisi eyali talindiridde akantu ke yali ayita akatono katyo nti kayinza okwogeza Mbayiwa ebikankana bwe bityo yagenda okulaba nga munne atuukidde ddala wala nnyo ebyokuddamu byamubula. Namusisi ye yasookera ddala okuzimba mu Mbayiwa ekirowoozo ky'okugula entebe ng'akooye okutuulanga ku kitanda kye ng'azze okumukyalira. Okukuma mu Mbayiwa omuliro namusisi yatoola ennusu ze 5 malamba n'agamukwasa. Mbayiwa n'ayongerako 10. Mbayiwa n'agulawo akawunti mu bbanka ey'okugula entebe. Mbayiwa bwe yajjukira ebyo byonna kwe kusalawo okuzikiriza oluyiira lwe yali akolezezza. Kwe kusalawo yeetondere munne. Namusisi yaddamu mangu nti, "Mukadde, obadde onsobedde." Ko Mbayiwa nti, "Kale ebyo tubyerabira." Mbayiwa n'atandika okutunuulira namusisi enkaliriza ate nga siza kumukumu. Munne n'amubuuza nti, "Owange, lwaki ontunuulira nga totemya?" Ko Mbayiwa nti, "Anti onsanyusa." Namusisi n'addamu nti, "Nedda, gwe osinga okunsanyusa." Ko Mbayiwa nti, "Nedda, gwe." Luvannyuma namusisi n'agamba Mbayiwa nti, "Tunula n'eri." Mbayiwa n'abuuza nti,
Uluwaje. Kwa na musisi ntiba mbinkwe gaili. Dekola angabu ya nkusabi. Mwimbanga anze nsingo kukusanyusa. Mba yuolo kwa galo kusanyusa mune. Na ina akola angabu ya li asavidua. Yali akatunulira ya kasera mpawe kazira mangu ago. Mune na mugamati. Kala ate chuko tunuleno. Mba yuwe ya chuka ya sanga na musisi afunye ekikonde. Ereno nga bwa mugamba mudoboza ili judoku za nyirilanti. Bwenku wango ofunya komba yu antikale. Na musisi nakwata mba yuwa mungalo. Mba yuwa na ulire chintu echiri nga olupapula mungalo ze. Erolwa amaddu amangi. Ebyo okufunya ko teyabijjukira na yanjuluza engalo. Yagenda okulaba nga akutte akapapula ka nusu kikumi. N'atunula ku kapapula. Ate n'atunula ku namusisi. Naye nga talina kyanyega olw'okwewuunya. Oluvannyuma n'amubuuza nti, zaaki zino? Ko namusisi nti, zongereze ku z'entebe z'osonda. Mbayiwa nasse ekikowe eky'amaanyi. Yatunulira namusisi nga tamumala. Ate mu kiseera ekyo omutima ne gumwebikka buto. Kubanga, sente z'entebe yali azizizza mu byambalo. Esula ya feyo na yogo etyo, ekomyawo, tulisinkana ate olundi. Omukama ayongere okutulabirira, ate namwe mwongere okwekuuma obulwadde bwa coronavirus, nga musigala awaka, nga mwambala mask, n'ebirala abasawo bye batukubiriza akuume.